buvi buli jadde eno nga bateka olukokola jadde eno nga bateka olukokola kyentegeddeko oluvannyuma lwa Bungereza Amerika yakikoze tuwulira nti waliwo n'eggwanga eddala eriryawo ne UAE bagala kuteeka ku nvumbo omukulu oyo kino kiba kitegeeza ki ekyo kiri dabo eji eryesiga lyammwe ekisookera ddala abazungu yadde bagamba nti twetongola ne basigala batufuga ate batya kibaita neocolonialism nti basigala era bebateekawo nti kino mukole bwe muti olwaki ekisookera ddala tulina ebyobugagga bingi mu ggwanga wano the economic gundi bino oba biki bisiyaga biki ebibaa oluusi bayinza okuleetamu nga naye byekwaso naye ng'ekikulu baasigala bakola ki batufuga somehow nabo bakimanyi ebintu ebyomu babikontrolinga buli muntu aleeta independence ng'omugenzi John Pombe Magufuli ye yali n'ennyonyi nga talinyagenda waabwe n'agamba no obugagga bwe tulina butumala n'atereeza endagaano z'abasimi b'ebyobugagga eby'omuttaka omanyi abantu ffenna bannayuganda tugenda ne tuva ku ebyo ne batubuzaabuza n'obuntu obutono no ekintu ekinene olutalo luli ku ggwanga lyaffe okulaba nti bino ebyobugagga bituyamba okimanyi kati nkwekyo okulabirako nti amafuta agagenda okusimibwa endagaano gye twakola eraga nti ffe bannayuganda bannanyini mafuta tujja kufunako ebidomola 12 byokka ku bidomola 10 buli bidomola 10 be basima Uganda efunako 12 ffe bannanyini mafuta bisatu bigenda kuweza mutaddemu kyenkana kinakyo kikulu mukulu omanyi bagamba nti katono sikiriza na lugero luno mbu nyama ntono kayana eri mu nkwawa nga tebaseyiyo oli azize natente eyo ogera nakuwa kakiro kamu oba kahafu n'ogamba it's okay why okayana eri mu nkwawa nga tebaseyiyo naye bano baseyaffe bino ebyobugagga ebyomuttaka byaffe ng'eggwanga kati ebyobugagga ebyomuttaka Uganda byerina byebituleetera obuzibu ti ebintu ebimu oyinza okusanga nga speaker bamunyize lwa kirala naye ng'ate ekyamazima bali ku kirala ne baleetawo emboozi boozaawo kubanga kati era bw'otunuulira nga bw'ogamba amabaati of course ekyokubba amabaati sikiwagira naye era mu byonna oba okiraba kati ndabanga ku speaker w'abagenzi overboard abazungu abo naye ku bantu nga bano aba tugumbula abantu oba kaseese wabwe ebiti ebyo awo mbeera oke nakyo kubanga naffe abatunyize nnyo yadde noono kiba kikyamu kale era omubbi w'enkoko n'omubbi wegui bonna baba babbi ni kati amabaati ate tugageraganyasomuhaw awo nekindeeteramu okulowooza ate bijjidde mu kiseera kyekimu ng'etteeka lino eryebisiyaga lyakakola ki lyakayisibwa naye kati nga tuzzeeyo ku basumba kye baayogedde Bishop Wokrach Archbishop omupya wa Guru Diocese yagambye nti amaanyi paalamenti geyateeka mu kulwanyisa ebisiyaga getwagala bajjeyo mu kulwanyisa obuli bw'enguzi awo wewali ekinyusa awo era nange wegamba nti ng'obuli bw'enguzi bwokka bwavuddewo trillions ya 10 omanye enguudo zezisobola okukola mu Uganda tulina 36,000 kilometers of roads eza UNRA just 36 enkole nga singa zikolebwa nezino sente zisobola okukolako like half at least ezibbibwa buli mwaka gwa byansimbi bw'oba ogambye kutereeza malwaliro eddwaliro erimu lyetaaga just 30 billion biliyoni yaga asatu okuzimba eddwaliro erifule a hospital liba oba olitadde wali nga of course totaddeemu nnyo specialized gundi element naye kaakati sente zetwogerako obutabalika 10 kubanga biliyoni emu zibeera miliyoni 10 trillion emu ziba biliyoni 10 kakati twogera mu biliyoni biliyoni omutwalo gumu biliyoni omutwalo gumu kyokka biliyoni emu erimu miliyoni 10
olaba sente ezo obungi mpitirivu nnyo. So kati chovola ba tulina okulaba nga tukola ki atuchusa nga tukitereeza ekintu ekyo mugena kitereeza mutya kigambe twetagamu abajulizi abavaayo ate naffe era ababaka bonna mugenda kubajjawo abajulizi bano kati nga parliament wekiri ewaffe njagala abanna Uganda bave mu byokutunuulira ebirala ebirala yaddono bino tetulwanyisa muntu siganti ba commissioner sibagala bantu baffe nabamu tulinani ganyi anti kati opusibwe mwina mwenga abakaka kati njagala tubere ngali kwangiyoli nti nono kyaliwo bwakole ensobi obo kitegeera mutereze mulayi obusibwe mwina ngaba bakaba parliament abali mu kibiina ekiri mu buyinza aba NRM abasinga obungi ensobi webeera ku executive bagenda kusirika mwa opposition ensobi webeera kwakulira essiga lyammwe oba ali ku ludda lwammwe mugenda kusirika omukisa gwe twafunye kiriwo